Kalyabuguga wali empuuta zange. Kalyabuguga vayo. Kalyabuguga ne bajja basaba okulule Kalyabuguga bamugjeyo. Era Kalyabuguga nga bakamugjayo tebamulinda sulayo. Kama iko mulambo ebyo ulubala ffe tujja kulya. Tugenda maaso eno firimu bagiyita na live nabuukayo ali ku muti kwatambulira balina omuti omusenya mongo temujja kundya wanje Mama Nyabo kale nagamba nze tolindya musiru gwe aniyo kama nti omusezi atambulira etoki bakuba mu ngalo ne zaaka babano bawuliddeyo ekijja. Tugenda mu maaso ono yaddira pikipiki n'agisaako batandise okujjago maze kwemenezaaka kakirabe baze kwemenezaaka babaliwo ennyama eyingire dabe yakayingira obusezi oyinza okugamba abumazeemu emyaka bunyumi. Wulira vumbe gwe ono ne bagabana enfo bakoze olulumba laba yakayingira ekinaaka nekyakamuyi namulisaayo kalengere laba tooki y'omusezi va ne malala. Hengere tawo, hengera t-shirt. Ariko wewunyaje. Newunya bine ebintu. Bine bintu sibyo biswaba atundapira mu town. Nizo gutu sibyo nabona gwe bawanise kali. Ne bambala tawo ezo zibambala. Temwewunya nnyo. Are kimisa imisobe. Ale byobuwangwa byakuno. Byobuwangwa? Byobuwangwa tunataka kuwanika gani. Oyo oba mumanyi. Ewabo olumbe bakume babye. Olumbe babye. Nailaka yo oba mumanyi. Olumbe babye. Olumbe lubabye. Ate babyagala. Babadde baagala kanyama kaabwe. Eno kibaira akayi. Tewazanya. Abeno. Mjana mtoto. Ata okubadde. Aje abadde ki? Aje yatuwe ennaku 3 ziweddeko ewange simula. Kisanja kyange kyaggwako najjanga z'okufumba kiramu ngenda kujjamu abakyala abato. Ate olubadde otandise okuleeta akajanja. Ozijjako nina akajanja ako. Olwo singa nalina akajanja singa mmwe mwalifumbye maka muno. Maama tunaaba n'akatijjo kammwe abakyala abato. Oba tali wano kangende munoonyezeeko ewalala. Kale munoonyezeeko ewalala munnaaye. Naye olowooza singa nalina akajanja nga kamwe mmwe mwalifumbye maka muno. Bakazi abato n'akajanja. Ate mugamye muyina munamu omusirikale aliwa. Wabula kamukubireko bukubizi kyeyamaani kubanga yaŋŋambye atuuka mu ddakiika ntono. Naye kati otuusewa baaba oluddeyo. Tuli wano olaba wano ewa kyeyamaani zaake wano kyeyamaani wano we tuli wennyini. Kale baaba yanguwa naawe obudde bunaatera okuziba baaba. Kale omwana yanona wale kuchangano ne balwa. Angandi anatyo okutuka kya. Kuchangano na balwa wano terabikako.
ate kibaale eyo wange kibaale eyo gwe si wangu ekibaale wazibu nnyo fe tukulidde kuno naye nga tuwulira kibaale tuwemwokolirwa mwokolirwa kuba toyinza kulinda baba muntu nagandi ngenze wano n'omuliro olunaku olusooka wiiki kati eweze muna ebizibu byajja tulwana munawe munomulinda wiiki esooka eyokubiri eyokusatu talabikako munawe wakubidde essimu tusangibwa mu balakisi nawe butuuse nensimbulirawo era kasitoze baba ebbaluwa ndoza mazima ebbaluwa yawedde eddayo eno ebbaluwa yo yawedde akantu anti munaye manya bino zessaala zaffe zetubasabira kale bano tutambule bulungi n'omuntu alabike yaba gyebadde njagala kumpuuta njagala eno neeno naweeka kakuwa kuli 3 nkakaaga nsaliraamu nandikusaliriddeko naye nange noonya kufunako katikola booti eno neeno kwate sente eno neeno just ezisibyeko ngenda kujakomawo kati kawungezi nawe ntuuka wali nkoma okukuwa sente zo zinterekere sawa 10 za mutwalo naye kati kanjira nzitadde wano ngenda kudda edda nzitwalo kale tewali buzibu naye nkomawo empuuta zenne nga butomumpa zino za 5 nsibira yabo ntebbiri nkwata kanaebyange empuuta oli azisasudde azitudde nabeera mukazi mukulu sale senga asasuddeko sente zange kale so asasuddeko naye oli asasudde kati ziseppulo oyambala zange nange tonvumodanga bwemagi kale leeta kati nkulaga bwemagi sasuddeko obusasuzi omuwambi taba muguzi kati seppule mwambala zakimu masaba mukanye nigwe buli wamu nonyinge nigwe kalyabuguga babaki kalyabuguga mpa enva zange envaki ezo zenyini zotadde mukaga abaenze ntunda ebyennyanja no ku mudaala wasasuddeko omuwambi taba muguzi beera feya naawe kalyabuguga enva ezo zitutte zitutte okakasa ozitutte kuba muno kale katulabe obuno azirya atewaki tojja kuzirya katasoya tiwajja zifumba zigana okutoka kale katulabe genda ozirye genda eri eyo enjogera yawukumalu ey'omukyalo abana obukoota oyigamba likanyenye buli musaa nebaza ddala omusajja omuba ali kuki nkobya essimu ye teriiko oba ali mbakyala bana abato kanziremu ngezeeko ndabe essimu teriiko anaayi ngenda kukola ntya
abangende ko mbana abakyala gyali okuva yagende nako ekisanja kyange kyaddamu okutuuka sidangamu mulaba kati oba nkoze ntya bannaayi ekibale nomukyalo kati mukwate mutuuka mukona tugire mu kiti ekyekimu ekibale tugenda waliwo muganda waffe yabula bwe tunoonya mwegendereza twebazibirako enyo si walungi ozi waba muyise waggulu namumala ekkuba eryo nga bwe ligenda kasozi awo waggulu yitamu nemmotoka ate baaba Njala munange binsobedde ate ogubadde maze ennaku 3 Haji simulabako nange Haji maze ennaku 2 simulaba pirawo babanja owedduuka abanja kati olowooza ali luddawo owoza bapirawo ewaka abaana tebalina kyakulya abaana basula bankabirira nze nkole ntya kati wabeera taliwo nga litalina wange olowooza ali wandi simanyi ndowooza tukubireko ku nnamba 4 sooka omukubireko tulabe angezeeko ndaba essimu ye naye wetwandikubiddeko ku nnamba 1 sooka okubire namba 4 tulabe enamba ye teyitamu kyekyo naye wuyange mujebaleko kale mama nawe mwami abeere tusanze twogerako tumanyi ali eyo omwami mumulabako tusanze twogerako kyokka bannange embeera eyo siina mmere abaana basula njala kati tukoze tutya fenaffe tubadde tulowooza ali eyo ngalamu omukakasa temulabako zijjako ebyange byonna kali waba taliwoona aliwa mulaba siina kyakulya abaana basula njala basula bakaaba siraba neno ba Haji mubasebo n'amaanyi kuba aki ennya zino baaba olaba emwe kulya buti noganze nfudde mukubireko ese waje mugamba oli omusanga asoma Qur'ani bwagigumiza naga Allah subhanahu gwe nanyini buyinza kitwaluka Allahu akbar singa kisoboka twandibadde ne aki 10 kali ne tudde eno bazikubyamu ne zaaka ani yakama nti omusezi atambula ne toki bakuba mu ngalo ne zaaka babano bawuliddeyo ekijja tugenda mu maaso ono yaddira pikipiki n'agisaako batandise okujjago bazikuba ne zaaka kakirabe bazikuba ne zaaka babaliwo ennyama eyingire dabe yakayingira obusezi oyinza okugamba abo mazzeemu emyaka Ulira vumbe gwe ono ba ne bagabana enfo bakoze olulumba laba yakayingira ekinaka nikyakamuyi namulisaayo kalengere nabatoki y'omusozi laba ne malala basi era gwe zikwata nieseke maje akasalu kamumira maje akasalu kamumize olile chikudera kaye etawa yena ona olina ferema gwe mukibi mmire tugenda maaso nomu muno bamulisa wonna mama nayita wano atandikanga bajaji nona deri tugenda maaso bale Richard bamunoonya obusezi abuyinza wiiki ewedde naye ayinamu obukugu bwa myaka gyonna mukyala mapapa akawawo akawulira kali very closer
There must be omunyama wano neziguliwa. Where is omunyama? Must be omunyama. Very close around here. Kumbe mchibi mire uno. Oligire ne muzikwe tuli tugende maso ne filimu. Kati atokuleka. Sirika. Ubana ababula kitufu twali batufu obutabanonya tugende. Tuve wano. Bagenda! Yali sobi yamanye! Kare! Tunuli bya kigude munsi. Tunuli bya kigude munsi. Tugenda maso. Kare kagwe. Kati ne bajjayo. Bali ne miti gyabwe. Kabuye. Ono wange. Mundekere. Muno mukyawo oyigira mu poloti eno yo moyigira. Sebu, kuze mufunye wano uwo mufunide uwo. Kibali, nefa kibali. Sinze ndese gundi gwe muri wano oligeta kalino lino pochine chapa cha wano ze kirina. Zako. Zen zome no mutyo gumusudde. Muntu okulu wange. Nolo kati duli wagera no ndya kakata kale tujjagabana bulungi. Nze ndya muntu nkulu gweja kulya kataago. Gende ekibala ande Neka kati. Obatakiriza. Bayombera muntu nkulu. Semulese. Nze koyenti waliwo muyizi atabana lutula. Muntu nkulu wange. Twale. Watandika kwejaga. Kale tugende. Tugende. Kwate enva zaffe tugende. Basi. Gweg. Twende. Kale gwe. Abayo. Uliretse. Kadi waliwo tabamiruka atudde. Okumala ennaku zino akiza aji zitandise okulira obuzibu. Ne namba 5 najja. Bakazi bajjato. Bannaye bakazi bannange ki? Jayene. Twetulowooza nti omukulu ali eno munnange ekintu yaki imbalance. Yesa nembasanga. Hello. Mwene siwa liruddawa. Kati ate banoonya aji walinaala bamunoonya. Yes. Banonna abasezi baali omuntu omuzibu. Aliko abamwagala. Bimubadde. Munange ono omukyala kanifa yenna atandise osogonyoka asokonkose takyalaba bba waffe. Nakwata mansulu ne bwa kasawo k'omukyere takikolangako n'akatwala. Ono yewedduuka. Golaba. Baawa mmwe ne muwa omukyere n'engumuola yalinga luli asasula ne kata kyasasula. Katene oba mukola mukyere suli mwagala. Omulundi guno tugenda munoonya mudagere wale. Gw'omunoonya lw'akasawo ka mukyere ffe tumunoonya lwa biyungu. Mulimba gw'omuntu. Mulimba nedda twetulowooza ndireka afunyeyo omu aki empya. Banne tukoze tutya. Ono bwakyakyayuza. Bano bakugoba mpaka musanvu. Yes! Bamukanyuka ne bamunyweza. Bannange. Oli ayinza okusaa ku mutalo mulala nakanyuga emmanju ewe mu lujja. Akutewa. Ayinza okukanyuga ku mutalo omulala. Tugenda maaso ne firimu. Charles. Zino embata tebazifaako nnyo. Deyo nnyo obwedda onsibizane. Munange obwedda oli eyo. Wadde ndi mukola munnange naye sooka ompeeyo kutuzina abeku. Sowulira bulungi. Yafuuka ddala mukyala wa waka. Mapapa. Balide bantu. Mapapa oyitawo wali ogamba. Nagamba nensonyiwa. Nigundi gwenda gamba nensonyiwa olendako olugambo era atandise okuneegeza mapapa wantama wangamba musima ngenda kuleba ennyanja bijja kuntuga bwe mutwe mukanga abantu. Kalya buguuga ate ye mukambwe. Osegedde toddamu omulundi nagumu ekonda bangu. Amapapa bintu bino mapapa funa banno be mukanga. Wano mugenda ne bugira era mwe mapapa mwe mwepankapanga mwe musimanyi muli abantu. Naye mwe muligeza gwe mapapa gwe. Era muli awo bafala. Nze nyinza okulemera mu bunsi kyaggwenze. Mapapa mulya bulya. Mwakali abeyo bafala. Oba mmwe mwatuleeta kuno. Waliwo be bagezaako mulimu emiti gy'abamapapa egyo begitakulako. Mulimu abali miti proof egy'abamapapa. Tugenda maaso. Nnyabo tusanyusa okulaba. Nnyabo nange obasanga.
bati abeeka munnange balungi muli mutyeno mugyebala emirimu mutono ddala bannange bwe balekuma mwana munaye mukumye talina buzibu bannange omwana ala azeseba okukyala naye naawe olabika bulungi anengoonyirira nange natuukayo omusajja nemunoonya naabula bwe yagenda nanoonya omusajja naabula kati yazza amawulire nanoonya nagezako okunoonya ale nfuna abanyambako omusajja naabula ddala wadda munange omusajja twamunoonya naabula kibinyunaye naye kyobeerawo otya ekyomukisa omulungi omukisa omulungi oli mukubula ate naye alina bye yatuzuula awo era ennaku zino ebakiddukanya ebakimaliriza kirala ennima emmere mweri ampa buli kimu kyenneeta musajja amwa buli kimu munange ffe ennyama ewaffe tiva mu nju eba ku kibanyi erindi mufumbo akaana mbw abadde obaaka naye mukazi munnange oba ndikusasula ki munange onyambi nnyo akaana kange okandabirira asinga okumanya kati nno mukimi obadde omuno abadde anonye mwana tibagenze kukalya kano mama kunonye mama ate obwana engeri z'amalayika za katonda zimanya bwe ndikwebaza munaye kirungi mama awunya abantu tugenda mu maaso katulengera Mwanje Steven oligino names akwerezanga kabanana era nga kabanana ye yagamba okuba ndi bagenda okuyamba munnaabwe balabe ekiki ekyagwa saidi eri kabanana teyagenda tayagala ebyo ebyababuze omuntu wabula omuvaako tomunoonya kadi yagenze nono omwana ajja alambulako b'eŋŋanda bano be bali ab'eŋŋanda babbaawo oli yagenda kuba omwana alina okukwata kuba omuzzi oba ewaabwe oba oli awo yaterere mu bufumbo bwe bw'obusizi bamusanyukidde banenga ndudu okulaba mukyala bubi era nyonyo kabanana bamusanyufu 24/7 bulungi mulabi we bali kulabirira mumanyina ngaalabika bulu mulamu butandisi olaba nno nze naakazigo kalaavu muliweka mu ntebe asimayiro nemwenya ebizibu eby'abantu abaabula nduliddeko munange bantu baabulira ddala bireeta ate okusinga mwanyina ate kati nange nze kati munenge tugenda kukola tutya nze kunoonya muko kubanga nali ngeze noonya mukoddomiwo muko yabulira ddala mwanyina wabula baluganda kuba kati mukole bw'aba yabula n'ogenda omunoonya naawe n'obulirayo ate kale naawe obanga abuze ye gy'oli eyo mukikiri naye ndi mubufumbo omusajja andabirira musajja aleeta ennyama tulya ennyama era kekanyiriro kanetama oliraba kusuba oli awo nandibadde mpulira byatutabulira ekyalo ate onaffe tekitwewuunyisa kati twenatandikira wa nze baba biŋŋambye muni n'abagenza okunoonya nabo tebalabikako gogeno tuyamba ku kyalo kyeyo abagenza okunoonya kubanga oli yalemerako Bale Richard yalemerako agenda anoonya naye naye ate teyadda wasubwa street jamu y'omwaka guno yali nkwasi nnyo tugenda maaso nga bamanye ebya street awo nyimba zonna zikuba wale mwana era sebivulo bikuba mwana tujoganga tubeerayo nti eri ku mazowezo bwe bamazowezo omanyi musiraamu gyabulira naye gwe mwana gwe tondetera sitole za musiraamu ate nzirabanga sinaga nzijako embwayo sayo dogo oba gyepusiyo ndibulira musiraamu ombulira sitole zo musiraamu yagenda nagundi tombulira bizo bya dukalo nze ninaye ndiko tuliko kinakani sitole za kirabu ate otolera ezo nagisi jawo embwa genda owanvuyire eyo nnyoko abayaye nga bataza kali kabanana ali wano nkutegedde babannaye nanga tufiiriddwa nga kibi omwana afudde omwana gwe yanonyola bwafa omwana wabaze yafu munanga omwana wabanga afudde omwana afudde
nja kuba mbategeeza ebyokuziika. Munange njababula ebyokuziika ate munange mujjenga muwera. Abawona abakumpi alaba tunajerero yekaba nendono. Sinze ngende ekibale nessemu omwezi gwe amba ngende nguziikemu omwana omuto. Kikigwe omwana wa Lutula afudde. Lutula omwana wa afudde. Genda omwesookera tulenga tumwesooka luli baatuli akumanyi obwana obwo obugonda nnyo obubirizi. Mpaka ogendayo bajjukisa. Kirevu wano ningeyo mbajjukisa. Kangende mbagambe. Ne batandika okukuma ekyoto kubaka yalina okulya kanyama. Kyoto kyali kyazikira sawa yakulya ku nnyama. Olabye nsi. Oli agambe mwesunge mwana muto. Olowooza siri mugenyi. Kakati ono musajja atuyadduka emisinde era boda n'agirika. ekibale bafiiriddwe. Najja nkubidde awo n'angamba mbu bafiiriddwa ekibale. Muganda nno woono. Nze sidda kibale. Nze siddayo. Ebyali ekibale byantuukako sobola kuddayo. Baale likyadda. Nandiziise naye. Oba osobola okuziika naye I for one. Ekyo kyekisinga obukulu tukubagize mukubagize. Tujjamu kubagiza amabugo baganone. Oba ogaweereza ku mobile money naye literi network. Sidda kibale. Mugende ekibale. Mubatulabira. Okakondase keuke nyini naye bulungi kati bambi abaana bagenda njagala ndizo mututeekeke mbenke basobola okugenda gera kale munange ku mabugo chairman yagakunganja naye era kale ire ekyo badde nga ogizo labe kitalo labe n'ebizibu chairman afuluma mukago gw'emisana musanva abaye basi amaze okulya ekiggulo Tagala byagira abamanya abatuuze be. Mbere fanagana kubeki. Mwana yafudde. Ne walioga waddeko omuntu amabugo nomuga kitalo ekyo mwana wo kitalo nnyo naye nga amabugo g'omuwadde olinga amugambye gula ennyanya oba obutungulu kale obunzaale. Webale nnyo abantu abamu bafiirwa eruyi n'omubuuza gundi mwamuziika wanatakulaga ntaana. Oba natakulaga we bamuziika. Kati muzeyi nze golaba nfudde lugendo naye naze kakati eyasembye okulira entambula ya musiramu gyatambulamu egaali eyo yagisibako entamu musiramu ye musajja yatambulanga n'entamu nnini ku gaali ng'atunda piraawo mu kibuga naye okuva enatandika omubanja abadde kyatundira mu kibuga we yali atundira ng'atundira walako muli n'endowooza agezaako oba kunneewala kati bwe yagenda ekibaala eyo naye amaze naaku nga tayitawo ennaku zino aba takyayitamu tereri ekibaali ate bagamba nti ewaabwe kati ennaku zino mbe yalinga aba akolera kibaale kuba ye gye baali bamuzaala wano waliwo amumanyi waliwo omuwala tubadde naye wano Saala kakati nga bayita Saala abamu ku abo bayinza okuba nga bamanyi ku mayitire ga musiraamu era de nnyabo nyonnyo mityuta tamanyi lugulu aluzungu so I'm called yenze I am a gundi nindi I am ndikyagaba I am ndikyagaba I am stay I am kabusu one this man the one with it's a fichi. So if you see him so did you pass him around all Choka, really I don't get you clear but I'll try. Okay, kambaleke mu lutabaalo olulimi. Okay, sir. You know I work inside this under soap, yeah? I'm just like passing. Yeah. When? I saw him sometimes back. So it was around the noon. So it was in the afternoon, eh? Pay me. Yeah. To pay you? Yeah. How much money do you want? I got no musasura. Help you. You have to pay me money to give you olugambo balugulo inajo olusobola. Actually, I'm going to give you a half of it. No, I can't.
Okay, no. Ayagala 10,000. Tugenda maaso. Lutuula ali wano. Nawe kibadde. Wagategedde ate gatya. Amapya agaguddewo. Mapya ki? Go. Akutuse. Kadi amawulire agazete ate kali abuguga afudde. Omusiru oyo kati ngenda mulaga. Yalya empuuta zange n'agimuka kati ngenda mulya nazo. Kali abuguga kadi firimu tugirabye wetandikira we wano lwaki nkyogedde kubanga egenda maaso mangu nnyo ng'amawulire aga kali abuguga gategerekese nti afudde tudda yaziikiddwa wano bakuŋŋaanya bonna baweddeyo ab'ekinywi bamunonye kali abuguga wali empuuta zange kali abuguga vaayo kali abuguga ne bajja basabukulule kali abuguga bamugjeyo era kali abuguga nga bakamugjayo tebamulinda sulayo kama yiko mulambo ebyo ulubala ffe tujja kulya tugenda maaso eno firimba gitayite na live nabuukayo ali ku muti kwatambulira balina omuti omusenya mongo temujja kundya wanje mama nyabo kale nagamba nze tolindya musiru gwe musiru walira kwani ninda enkeera tulaba bina Uganda wano wetuuse jakundya wano mwagala kali abuguga yakere wa mapapa kali abuguga sebo n'abasezi balemererwa ali wano muneme kunzizaayo nga sinnawunya muntadde muli malala kanzire nawa kali abuguga the dead has refused to die. The dead has refused to die. Kali abuguga full in action china Uganda super vakubiridda kubino eswaga limulimu kuvunda kali abuguga amegeuka kama yana kenga kila kintu yote kina masa jote bafunye nyama je bafunye yabalemerede kawo baba kali abuguga awulidde akawo abadde amanyi nyama kumbe kali abuguga yaganye banange mukulu munnaffe agamba ki kali abuguga wanzikudde zizaayo nawe obudde munange obudde bukedde banana batandidambo eyo wanonye nga tolaba sayiridde ndyeri nakatuuka ndi mu bugenyi ndya nakatuuka sinnaba kubugumya kifo ngonzijjawo nziza mu mpewo yammwe ey'okunsenfu obwenkaniddeawo obudde bukedde tojja kundya baba tumuteeke ku kibanyi kadija mapaapa nziza gye wanzije mapaapa newonooteeka ku budde bukedde baba kwate bigo yingira dda wano muli abantu kali abuguga tereera tumuteeke mu nju twala mu nju kali abuguga nja kussa mu ntamu namuyingiza mu nnyumba amuse ku kibanye enyawa yakaana akato kamwe kati ekiro omwezi ogumu emaje naye gwe musajja gwe nze nnyinza okubayita wano sibayitidde nnyana bane sibayitidde kaana kano kakati yabafuniddeyo akanyamba nga wogula ekita ky'omwenge ne munywako ab'ekinywi yafunyeyo akaana waliwo akadde kafudde senyiga obwana bw'abamulirwana kadde mu senyiga mbadde enjala mu nnyambe njagadde mbayite nga bwe tulya akanyama kano ak'omwana ow'emyezi ena naye nga ewange waliwo ekyaguddewo ekizibu waliwo envezi abadde zirimu akawoowo naye ali wange waka kali abuguga namuziikudde yaganye okuliibwa yazize entamu yagaisi musaliramu ennyaanya adde obutungulu kali abuguga mu nnyumba yeesimbye yalemera ewaka ngalemera yatya muleme lutuule namwe muli kuki
agambe ekintu kimu mapapa yaŋŋamba mapapa tojja kunda kyayogera na kati bukyaguja kinange kyesa kisoboka talina biwowolo nga njagala kabuyi ndidde okulya naakani nga kabineti kalya buguuga nga yina amanyi ngesiga nze nkubuli omusajja oyo kalya buguuga mapapa muntaase ekizibu lutuule oli omusajja mukambwe bano abamugezaako nagalula ejjambiya mujjeko embirizi teyagaana ndeetesa piki mpagala ekiso kalya buguuga teyayasimula waliyo mayiri gye twali tulidde ng'eyogera otumulidde awedde ne bw'aba afa tujja mulyanga mulamu katuda you know this man I used to in this place like the man used to come. Yeah, I know he came this ends like some 2 weeks back, because I was watching, I saw him around here. Wanted to go there. Excuse me, sir, I can escort you there. You know what, I really stop from here. Sir, I won't go any further. Ongabye ojja kuntwala. That's the best I could do for you. Musiraamu ono obanga wajjamwe kwekweka eno nze bizinesi yange ogiremu akasawo k'omuceere weekweka essebo ebyosaaga. Musiraamu ojja kunsasula. Musiraamu baamulya mu biso lyawo. Buno obulabikamu kwashako buno batera okubugumyako. Laba ekiri ku kyalo. Laba ekiri ku lutuule naziga tebakyakolerako ddala kintu kyonna. Tebakyakolerako ddala kintu kyonna wano. Lutuule. Eaten alive. Bannange. Azize. Shortcut. Basi. Namulisawo bwadde bwa misana. Yetegereza biwowolo birwadde munywa sigala oba taba. Akuba oba nedda. Basi. Namutangaza. Nange. Basi. Kana akanyama nga katono njagala nkatwale. Akanyama kano simanyi bakanaabamu omukyuzi kale nina katwala bano nga ze bannalaba twalabaka tera kutwala olaba bakutwala olaba oyasimulira mu ntamu tugenda mu maaso ekyalo kitamye Abenu alo mapapa muliyo muliyo mapapa ogenda oli akalya buguga yaliyo yazaako emisinde yamugamba kanze makalya buguga mapapa teyaliyo kalya buguga yaliyo yagaana okumulya laba ekigudde eno kozi nga tonalaba ku nnyama kaffe kyedu yayika ebbali ete amakonde ere wano pulidde akawoowo nemanya gwe gundi gwe ebindi uyuyiwa bannange enva zonna basooka zonoonera mama zababaga kabuyi kulindetera gwetema kababenu bannange tuddako ewa kabanana ono asazewo mbu alinye piki agende ekibaale nawe mayigaleggegizenze kangende kabanana mukyala yangwa nga akwata mukazi we mwannyina yafiirwa bagenda kubagiza nyumba z'omukyalo tebatera kuggalawo
bazaawo buzza kyovula akagedde olujjinga lwa mukulule Kabanana gakwata pikipiki alabike nga agenda gakwata pikipiki Kabanana gayolekera Kibaale gwe bwanawe gwegamba oli musajja oba musajja alemye owoza simanyi Kalyabuguga aganye tula tusula makaya yalema okulya kamukwegemukwe yagala mukubagire ugamekale musajja alemye tusula makaya kumbe oyina enva mu nyumba Kalyabuguga yagaana okumulya tondetera buzibu tugende mpozi tumuleetede omuzinyandugu mudugule naye Kalyabuguga yalayira mulamu nti taliribwa muteesa ku kyaki bagala kundya temujja kunkamata walikuwa kamata meme kama banaleta wewe umekuja wewe unataka kumakamata meme bamuletedde amaloga ga buli kala papa nakatoja kundya papa toja kundya ngenda kundya kale ezo 18 ziri ku mutwe gwange mapapa kalina eddogo tojja kutusuza njala Kalyabuguga genda musepiki sijja genda Kalyabuguga genda musepiki Kalyabuguga musajja omuntu mutukaddeko kulya tamujja kundya alemye bakola mmwe tojja kundya yagana okumulya abantu aliko ensozi 7 mu mmeko lyawo kakati tugenda maaso kino tulaba kina Uganda era bisinzira wano erugalamu emizi video nagamba essimu eri 0752119087 tugenda maaso kutusako ekina Uganda era nga tulaba itena live abasezi berakaye abakobo ngamba batatuuka oba abadde batya zempulira njala ennuma wani zijuliddeyo ku mmere n'endya balinda bako bajjule kazijule tulye aga kijjula jula amaze okunaaba none kizaa ndi munazizaako olekako bulungi kanje muyise omwana wa bbaawe bamulya lumu bamubikandi mu tugenda maaso kakati Kabanana kale sebo okyamaanyi wawo ali luddawa okyamaanyi okwata lino banoonya chairman mwanyo kali afumbiddwako ku mutala gy'otamanyi nga togendanga nayo bantu alajja babuuza bye batamanyi tugenda maaso tula ku mashini najitemba tuendeleeshi twendeshi yajitemba shiba batashiba tuendeleeshi mapapa waliwo ennyama gye ndagiridde awo ewuwo kakati waliwo ennyama gye balagiridde gyewa amapapa naye nga bagiragiriranga gyewa chairman awo katikati tovaawo funa ebiseebi bagala obulungi juzi wagenda notema ennyama nerungula batuuse dda tabangako chairman mapapa omuntu gwe banoonya yabagambye bamusanga wa chairman bagenza okulisiibinga eyo yakavaawo naye amanju kale kamahama omanyi wano bekombakomba laba mukyala mapapa waatunula balidde ennyama ono bamulagirira emanju mba yalagendako mumanju olayikirira eri n'ekiso tuula wano nzijje ono omugole bamututte emanju
Kitawo genda. Kati gebituuka awo. Awo wakati w'ebitooke w'obokojjo waawo oyo yambira awo. Nyamino savate nto. Banas. Nyama. Jambia. Das. Ologana okujjaja ulire ndulu mukazi we labalaavu kyekola. Mukyala musole. Kaka tujja kugira tujja kufuna. Kabanana. Kuna siku dukani yako ilimuka. Kabanana. Chikumi nangaye. Ncha. Omwami wono. Wano we wache amani omutuufu naye era nga nabeera basezi. Alegedde omunyama. Bagudde mbatemu. Batemu kiki? Mukyala neza mutadde. Ala twabuza pichi. Enginaza ate kiki? Genda okulengera mwannyoko. Abadde awagadde ateeke mu ntamu awo. Mwannyoko. Ono mukowo. Eyo n'omuko. Muko kiki? Batange. Omuki. Wache amani. Walagale. Mwanya Steven oligire ndemu zituke nazo. Nga baleeta police. Ernest Selunya Kapara. Bas. Chinyi. Police, hello. Gwe. Zitamye bantu misene uweno ya. Kudze. Lala kena. Baba jangu. Kama yetekela baba waziri muoche. Kama bana sema hello, omeitwa nani? Imeitwa mapapa. Bamusanze nebigere. Hello. Kati eli wano eyose bigere by'abantu obadde menyi yese bugere bwembizi wano. Kwe. Kama kwe. Hello. Kama wewe yese bugere bw'abantu nebumyuka bwityo. Bandange. Mama bigere yeye mama mugole wake. Omugole kye bamukoze. Hello. Kama mwese kati mwese bugeleza abantu teli nyema yante kubusa. Enyama teli nyama yante kubusa. Bayo kezo bugere bw'omukazi. Tugenda maaso ne filimu. Selunya Ernest. Atenga yewa makeup mu filimu eno era yo mukubazanyi bayo. Yoyo mugole waffe mama. Yoyo bugere bw'omukyala waffe mama w'abaana bange abalungi. Hello, kati sokoje. Titatement lwagala. Oli wano. Telele muleini. Telele. Kadi kama twagala kumanya tuwe busambi bisambi. Twagala bisambi ya victim oli awo. Waliwo bugelezo ka. Tobulire bisambi n'entumbwe ziriwa. Hello. Kama wazimize. Kama bulijo muli bantu wano. Hello, kumbe simuline ku voting register. Kumbe sizili ku voting register wano mwekweseno. Bulijo Uganda semanyi nti muli betuze muli bantu wano. Kali wano nola wano kali segamba linda kugwe. Hello nani complain at move molova festival saka veyo tulebe second of all kumbe zili wano kati munde be mumesavu ine olaba ndi museva kati yakala oyo yakundya kale sokoje oya
wao saiza kumbe ne mukona yewe mapapa nyamba toyogera bana itana live lakayi chala wono bamulidde bugere bwe yasaka bali bangu yo mirambo baba abantu mama mwana batumamba mukama mapapa kadiyamba la bugala mpaka straight ategwe kuisawo mpaka capital city stwegala wano wena lide bafwe wela odukade bafumwelele kama woli yo milambo misaja mukulu west leader fazali mira oli awo bulijjo gwonkwatirako nakuweereza sebo goba ndetedde oyagala kisi mutegeera ate bali bacomplainant ogamba bagenda bakaba kale nekyaleko moto olina okuba mwegendereza ate poliisi ekobera ku bizibiti ekyaliwo bwebugere naye ng'omuntu talabiddwako gyalaze firimu eno webategize tuba tugize kale era betyo begenze ebirungi bigwa byokya nga bulijjo eminze badde nkuweereza mwena tubagala nnyo eyo bwetyo bwegenze mwebale kulaba katukone kuba nafa ba GS Films namwe muli bakabinyo tuba tulakina Uganda mwebale kulaba mweraba